bambi Pastor Wilson Bugembe olwamaze concert ye engeri Desire gye yafiirwa maama we ng'ali wakati mu concert yafa olunaku lwali lwa mukaaga ku makya mawulire twagategeera ate nga n'olwomukaaga yalinayo concert ne Sunday yabaddeyo ne concert ku Monday yakedde kubeera nga abiteekamu engatto agenda akyalireko omukulu Edwin Paul wamu ne girlfriend we Millionaires girlfriend Desire abeere nga bambi amugumya n'okumukumaakuma asobola okubeera nga bambi atwalayo amabugo ge oba condolence. Pastor Wilson Bugembe mukwano gwa Edwin Paul era nsuubira yamumanyira ku Edwin Paul Pastor Wilson Bugembe so mukubeera nga yafiiriddwa maama we bw'ati yasobodde okubeera nga agendayo okubeera nga agezaako muwa support n'okumugumya mu mbeera yonna yonna gy'ali mu kubeera nga ayitamu. Unlike abantu abalala batalina bye babadde bakola ne basalawo okubeera nga tebagenda naddala side ze ye mukono okuziika gye kwali ye Pastor Wilson Bugembe olwamaliriza concert ye ey'ennaku esatu since Friday, Saturday and Sunday yasazeewo okubeera nga agenda asobola okubeera nga abakyalirako neera nga nsuubira kikola kirungi nnyo n'asobola okubeera nga musindikira essaawa n'okwongera okubeera nga bamugumya. Wamu ne Afi Powers owa Next Media akwasaganyiza emirimu gye ku Sanyuka TV nakutegeezaako mu story zange eziyiseeko awo nti neera yafoolinga ku madaala era bw'atyo n'amenyeka ekigere kye bakikolako sajjani naye ng'agenda ateerera ddala mu mbeera okusinziira ku updates z'agezaako okubeera ng'atuwa agamba abantu bwe tebalina kubeera nga beeraliikirira nnyo however ajja sobola bulungi nnyo okubeera nga ateerera njagadde kuyisizaawo updates ezo era nga sinnabeera nga tugenda wala kankusaba subscribing on ngene notification bell eyo ebisigadde obitulekere still wine ku SMX Media oba oyagala omuyimbi naye n'okolera music video abalegit shots we bali oyagala visualize abalegit shots we bali oyagala recording alimbala audio abalegit shots we bali na buli kimu basobola nnyo kubeera nga bakikolera kasita kibeera nga kidiringa ku videography bakubireko ko enamba y'essimu ebisigadde obibalekere.